Ekisiwo bwakucha wasimusango sobo mulabanga nyirira ya deye bitigula tumgamba yoka gambo kale a omugaga Lwasa Emmanuel munamasaka bamu anukude mu dobozi eribadde kawo mchadana Nabatanzi bambi binabikoye ai kitufu kiri nti akamanyira kanyomonyomo kosako na akawala mpirizo alabye ngata kyasobola kigumikiriza bwatyo ngaita ku lutimbe olwa BBS Telefaina eyafe mu programu emanyiddwa nga kasukali nasalawo amwatulire ebigambo n'obubaka bw'enjagala nawe weewulirireko yabaffe gwayatulira oba gwamalirako ekiruyi yayogedde ki ekyamutanudde nga mukazi wattu Diana Naba abadde yeesirikidde okumala akabanga bampita Viki ansinzidde ku mukutu Viki exclusive mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ajo sinzidde okubeera ng'otulaba n'okutuwuliriza kyokola kyamannyo njala gwe mukwano gwange video weri nkola yange yosooka gimpereka like nkusabye mbuwombeefu bw'omaze okuginndaikingira tuula kalira sirika n'atanatweyungako mbutongole nkusabye mukwano subscribinga bw'oba omaze okusubscribinga kwata mukadde ate kajye mu kigambo personalize okantere mu kigambo all awensinziranga gamba nti turn on that notification bell ate no because abadde ki so nga tambula ne hajati kalodo omulumbi wedwa kulwamwena abalina ebizibu ebyenjawulo enamba esembe 067 mu contacting eko ajja kuba kikubalira bulungi nnyonyi ni ddala kakati recently ebadde birthday ya Diana Nabatanzi ngaweze emyaka gye egy'obukulu gy'ayina olwaleero amubadde mwesunze njikubewo sijimanyi sinze yamuzaala naye omukyala ono mu makati g'abantu ab'enjawulo nga baagezaako okumubaka obumuyozaayoza obwamazaalibwa mwe mwajjira n'omwami Lwasa Emmanuel mwami walukagawe yayimbira nti bwatyo kabali gasonze so Lwasa ngaita ku kibanja kye ekya Facebook ayavayo na wandiko obubaka yavuddeyo na wandiko obubaka obwozaayo za Diana Nabatanzi amazaalibwa amalungi wabula obubaka buno bwenjagadde nsoke nkuyisizeemuko ngabwe bwabadde bwatyo Lwasa Emmanuel yagambye nti wadde nakivaamu sisobola kukiyita kyato ate omuntu nga mulabaganye obwereere omuntu oyo abawanjawulo ku bukakyero obulala kale n'olwekyo happy birthday naba ngenda kuteerako obukadde 10 ku eyatero yo onywe juisi Joel yasose kubuuza ea terongee koma kubukadde 5 okuteeka okudipositinga ko mwana msiru naye ate namala ne yeddamu nga nedda chai kamteeka ko 5 a withdrawing hadde mwateeke ko 5 a withdrawing so aye posti ea Lwasa obabwe bubaka bwa Lwasa Emmanuel abwe yaisiza eyo mchala Diana Nabatanzi obumwozaayoza amazaalibwa amalungi ago mwaka guno 2023 kakati obubaka buno bwa kyankalanyiza omukyala Diana Nabatanzi jukira nti Diana Nabatanzi yaliko ke mabega muninkini wa Lwasa Emmanuel ebyo byali bikadde ne biyita so obulamu buba bulina okumuvinga on obwa Nabatanzi okusako n'obwa Lwasa but emirundi mingi omwami Lwasa Emmanuel azenga mu lugando lutufu yekukuutiriza ku Diana Nabatanzi oba bwe mba sikozeseza kigambo kwekukutiza azenga alipira lipira a Diana Nabatanzi nga anoonya reply ye ku interviews ez'enjawulo zazenga akola mu bigambo eby'enjawulo byazenga akozesa so anga omukyalo ono Diana Nabatanzi tamuddiza now mu program ya gulo kasukali ng'eneeragibwa ku lutimbe lwa BBS Terfaina omukyala Diana Nabatanzi ngali ne banne babiri be bantu basatu ku seti sibwe guba yavuddeyo nabeera ng'ate Nayanukula omugagga w'egindi ne wankubadde munne yamaze n'akiteekawo omugagga we Masaka Nabatanzi naseka mu Luganda ge bayita amagye mu lukufu ngego so Diana obuzibu bwe bwabadde kwekwesomera ku muntu nga ye a replying agamba nti okwagalana no waliwo okubeera n'omuntu nga tokola ki
nga tomwagala era nga tali yagalwa ebbanga lyonna lyolimala naye nga takola ki mu bufunze waliwo obuwala obujambula mu bwaba boyfriend nga bwo bukuzi always bossi bwejibwansi tewajja lwa mukwano bwajja olusi lwa nesigamye olwambeera olusi ng'obuwala obwo buli ku bulenzi obwo lwa nakola ntya sina wakuddukira oba nga kalina akawala kye kabala kalenzi zivudde obulenzi n'obuwala kale yundi sikusogeze lulimi lukiika saidi emukati kankuwa ebigambo bya Dana Nabatanzi owulire ye kennyini pointi ye nga bweri I think omugagga Lwasa obubaka bwakutuuseko but the fact is Dana Nabatanzi abadde yamma omugagga Lwasa time aka mbo wachiri awumba nayenga yagambye wachiri awumba nayenga ta bibyo byewulirire hey mwaji you understand olwa mtu ukako bama nyino kubwa waka nenda wakubwerele wana watanzo yunga yeye goe baba ino ganti hizo kwerele wana watanzo awachi ya kubachitata kuumba na inga tosobo la bulaba Noseka video. Nocheka manti akukwanya okwebakako nawe. That is that. Yeah. Bantu ajja nakwe. Kati mwana wetuli. Why? Kuba sis nina kwebaka nayo bala. Yes. Sis kuhagala. Chebula bela bandi eso byinga tebaya galwa. Iraba yes. Beso bien eh. Beso mi landi na tebaya galwa. Iraba just sigala ku eche chibarume chibere unga tebaya. Mata kuri mbuzi ku bondo ya. Because abantu ndio moja na chikende roje chenkuganda. Omuntu kati abantu aba bamanyi tinze baina title zebewa nebefula abagagabo obutundu. Nze mugaga we balala, nze mugaga we jindi. Nze mugaga we Masaka. Najja nebigenderwa kati watuka watuse because alese title. Bwomuma audience, this is when they start abala beitachi. Keita chako. Keita chi. Oya bugula sente meka. Nenda kweita cheneita because this is who I am. Kati kabasaleta lemukano. Kabasaleta. Kabasaleta. Nenda kweita cheneita. Bage dokate. Owo lugaze. Chendi checho togenda kujamo mukazi bwange chitibwa change because olowoza kwe manyagundi we gundi no iye cheri chisiteri kali cheche ngamba abantu chikuta kujenda kujenda nayo we kule nti gwe bino gwe bili no and you know usually mutu amanya ati na ina mukasente no mulaga mukwano sente zo zira